Oh,
Agadi vuga yiso gero kwa mpola mpola. Nene kakwe omeka nga agenda okufuna omukama kuli soko okweyo. Kolo kwa mpola mpola ovuke otuke maso ga tata. Oba tata oveyo wesigame kuli nga nga fresh daddy. Tata agamba nti mama Maria bakwegendereza. Mukulu bwe guli mama siwa kuzanyira zanyira. Tata itawo mpola mpola okwateko ne mwana mulenzi oyo naffe kenyini nyini tubalabeko ku bifaana. Nabakulu mwenna bannange nga siraba kuwa mukisa n'okwanjula bafaada njagala okwebaza mukwano gwaffe lole sebu weebale tuleeta wano weebalire ddala taata n'abakulu mwenna munju muno mbeebaza mwebale kuzaala mwebale kugunjula mwebale kukuza naffe tuzze wano olw'abaana bamwana bannange mwenna abali wano emikolo gye tulabye wano emirungi gibajjukiza okugenda okuzaala abaana tegisoboka gibajjukiza okugenda okuwolera abaana bammwe n'obakuza mu mpisa omwana waakutemako owulira ng'ensi tekudumira okukola n'amaanyi kubanga obadde ndaba emikolo ne ŋŋamba bannange obulogo tebuliko. Bw'otuuka mu kifo nga kino n'olengera ebyamaanyi nga bino oyinza okukeera mu ssabu. Kati kye mbasaba, waliwo abantu abayiga obulogo ku myaka egy'obukulu, ogenda ku mikolo ne gikutyankalanako, n'olya emmere wenna ng'otumbidde. Naye ng'oyagala okwewala embeera ng'ezo, mukole nnyo nga taata ono, muzaale abaana, abaana mubakunjule, ate mwekwase Katonda. Ebintu by'ensi bya Mukama n'ayamba. Mukama w'atali tewali kimusobola kukola. Bannange saagala kubalumiza twakiri edda nasunalako omukisa ne bafaadha tuzze ne faadha Lawrence Kamate ate ng'ono wa luganda ddala wa musaayi n'omukulu ono mukwano gwaffe lule faadha wuli wali faadha ono akolera Bina Parish nga emirimu ngikolera mpigi ku kigo nga nze nkitwala bakita bamwana mukulu engalo za faaza kibi era onale musala temulanda ansula kumpi wali ne hunale bunaka wuki era naye weeyo saidi yabadde alamula kati bannange tugenda kuwa omukisa ebirabo bino.